Kale mujukiro no musajja dodo viko mwanje mwe bali kubera yo nsubira muri bulungi togera ku dodo viko yakola record omusajja yamenya church yabangulikani St Peter's Church wali amundeba mujukira church eyo yamenye bajoli abalamu no bese tole bwa muna nawo omwana naji kona naji okutaka President Museveni yabiyingira nalagira omukyala Edith Nakalima yabera manye bitiwa bana manye no kisumbwa ndo za lieutenant kano lieutenant kano mchala Edith Nakalima ono nga yakulira state house anti corruption unit yerwanyisa obuli bwenguzi omulimu abadde akola mpola yamulagira akole okunoonyereza era bano bonna bonna abenyigira mu kumenya church bakwatibwe bavunaanibwe bangi bakwatibwa okwali ASP o yali akulira polisi ASP adakulira ebikwekweto ku polisi yegundi yekatwe omukulu David Yepedu saako n'owa FFU ajidumira Rashid Agero n'abalala 17 then asembye okukwatibwa ye lawyer eyakola ebintu bino byonna byonna okutuuka okuba nga kyaki emenye omukulu ono Ambrose Tebyasa eyasangiddwa mu woofiisi ye mu Kampala n'akwatibwa ono ekyamukwasiza okusinziira ku bivaayo biraga nti ye yafulumya ekiwandiiko ekyalimbalimba kkooti ebyazuddwa biraga n'ekiwandiiko kino kyali kya bulimba mbu kyali kya kifere era kkooti singa tekyali kiwandiiko lawyer ono kye yaleeta osanga omusango kkooti yali gusaze nga bwe yagusala era okusinziira ku baamukuteera abanoonyeza bagamba nti ono byawandiika n'ebyawa kkooti bye byaviirako kkooti okulagira ettaka liweebwe omukulu Dodoviko kitegeeza nti okumulagira okumuwa ettaka kye kyaviirako okubanga kkooti ono ekola ki ekwasa Dodoviko ettaka era bwetyo chaki nebagikola ki nebagimenya obwekitegeera so bwe kutegulwaga nti obulimba n'obufere bwetobeka mu kintu kino era onaavunaanibwa okulimba kkooti ng'omusango gusinga okuwera omukulu ennyo oba osanga singa Ambrose Tebyasa teyalimba kkooti nga webiri osanga munange singa ekyaki eno teyakola ki teyamenyebwa oba osanga singa weri n'ebirira singa ligenda maaso oba okitegeera kale no bwe gutyobe guli ogwenda maaso omusango gukyali mu kkooti bangi bakyagenda maaso n'okuba nga bavunaanibwa era nga bangi bakyatoba n'ensonga z'okumenya kyaki eno ya St Peter's wano endeeba kyaki eno yali mazeyo myaka egisoba mwana nga weeri n'emenya bamutemera eriiso limu naye nga baba abakristaayo baawo bo baddamu okuba nga basabirawo era nga basaba mpolampola nga bw'okiwulira emigiba miziba misa okusaba kuba kugenda mumaaso mpolampola ababuuliza ab'enjawulo ne babishops bakukwasaganyizaawo era abantu basabira bweru mu butenti nga bwe tulinda mpolampola tulabe ekinaaba kiddako gavumenti kkooti kyeneesalawo n'ekinaaba mu kunoonyereza naye nga bagenda bakwatibwa mpolampola with other 17 people